bwino kifu nimutandika okukwata ebintu byabasenguka kugira emifaliso obukadde bwe gyabadde tesobola kuba gya Rwema. Naye kale ebyo bagaseeko bigatte Rwema yakyali ku muzuuli akyagumye ebyo bagasse bigatte abaana after info eri gye bafulumya eyakazinga yajja okufumba kazinga tikaliwo anti asidi yatugamba ti ebyo nakwe byavudde asidi esoosi y'amawulire g'eggwanga lino kwe byavudde byonna ng'agamba mbu yayina bwino nti omukulu Hamza ayinayo ekiwalajjana kyatwala ku kazinga tibalinnya ennyonyi buli kaseera ne bagenda ku kazinga bawummulemu ali ku luno oluyimba oba yali ekisa kye badde ntesa booti hani tufunayo akazinga tukabeereko ababiri nze naawe Hamza kyalimu mbu era byambo Hamza tasobola nange tunuddemu ng'aba Hamza tebasobola naye Hamza si musiraamu aba musiraamu atwale jasa alina kutegeeza bwalese waka nti ngenza kukizinga halo abaana mwe yogera bwogezi nagwolese waka obuzibu kwebuzaabuza wakati omugambo otya bannange onoonya omukutulesa ekyo kiyinza okujja e Kampala wano abaana bakuno ne boogera ne bayinza okwogerera Rwema bannaayo azibi abasoose tuzaayo lwampaka mu bufumbo nekimala kibanga bwe kiri tumuzaayo lwampaka mubuyimiriramu mwenna buno bufumbo bwaffe ffenna mwabulwanirira Hamza twamugoberera okuva kati Hamza katumujjukize singa Hamza olinamu ekirowoozo ekikola kino katukujjukize nti buno obufumbo tumulimu bwababiri otyo twakuwolekera okuva woteri bagita batye akaki eri ngodda kino kidda kisaasi kino kyeyongerayo ntinda mweyo junction yawo ku bitaala bagita batye woteri kyeyo divorce ne hotel kizimba ngosira ba hotel waliwo hoteli yawo basambirawo n'akapiira kaki ye kabira twakujja kabira ne tukuwerekera tuutwo ku bypass tuutwo tutuuse ekyengera twagaba emigaati awo bayitawo batya maama tatandikira kyengera okugaba emigaati teyagigabira kyengera yagigaba nga akatawuni akadde mu nnyumba empangise gye bakoleramu omukolo nabbingo wagaba emigaati twaliwo buli wavanga ogaba emigaati nga tubagamba yoyo omuko ne bavaawo nga bakakasiza kati tuyinza kuddayo tutya tubagambe mbu ate omuko yakoze tubagamba si yoyo ntegedde bulungi ne tutuuka ku mukolo omugole n'ayambala disco light nga weetuli bantu mmwe buli kimu mukijjukira bwe wava ku mukolo nze naliwo ku after party mu maka g'omukungu kiyimba Freeman wano erungujja omukulu yampita nanga jangolayo ku maka amatiri bonna mukungu kiyimba yampandikira ngamba omwami semwogerere obuyitibwa mu maka gange mu kasiki oba yali after party oba kaali kasikiza simanyi twaliwo kati omukolo ogwo tugulimu nnyo tekisoboka tekiyinza tekiribaawo lwakuba buli alina Ssebunya weenyweze ate eriya bubezi nga Ssebunya buli alina omusajja nga ye Ssebunya weenyweze okusinziira kuba kuba tuyinawo wanene aba Meteorological Authority bagamba nti nno obufumbo bwa Ssebunya wonna we buli buyuuga kubanga twali tuyingira mu weekend obwa Ssebunya ne Malende ne bufa bannange ate kati tusale tuddeko eyo eno tumazeeyo tusale tudde eno kaakati bye biyitingana nti ate omukulu we yamaze okusala naava ewa Ssebunya toteekamu linnya lya musajja wange nga lwaki simuteekamu nange musajja wange kati ate nagenza olaba nga atazze